Asobo ni wanyavo, amanya gange, nze Kasanda Media, iranga nze spokesperson, YNUP, niwe HFTA. Nyongi lukupa jukiza wana Uganda, nina kuzo mwezi nga mkaga December, misangu December, mnana December, kulino mkuru, ogweta biduwa mno mkulembeze wa fe, His Excellency, Chagulani Center Murobati. Wana Uganda kwa ugeiza, ugubu kuna njizibwa, ugubu kufu ulala kukidia mjagere, zayo mtamsebeni. Mkuru, tugenda kusoka na sports gala, utume Chagulani Cup, nga mugenda kweta biduwa mno, timu zona zona, Eza NUP, ukubwa masanza agenda umuli umaluko hili, ale hili, Sharjah, Fujairah, Abu Dhabi, Dubai, ne ale hili. Na masanza amalanga wakari umusanga waga UAE. Umbiro, yeke njini umuima wafecha agulani senda mrobati, agenda kuwe ila uu. Ele chukoku, anachukua asa omu wanguzi. Umbiro agenda kuwe ila ale hili. Mkunga muna Uganda inayena alie yu, na wani ya gade, ukuetaba, kukapira hako, ujemu mungi. Kagenda kubera kabwerere okujja ko transport yagenda kutwalayo ekigendererwa ekyokuleeta omukulembeze wano biri bibiri babisatu sokera ddala omulaga nti bannayuganda bali wanga lya mu UAE bali wamu naye mu struggle ekyokubiri omulaga nti Uganda bannayuganda bangi abali mu UAE rusi nga beetaaga okudde waabo okuinteractinga naffe okumanya ebizibu byaffe ebituluma n'ebitunyigiriza tugeeza bwabanga tumaze okuwangula olutalo nga luwedde ebizibu ebyo ajja kubikola ki bijja kubeera emu ku tebo bijja kubeera emu ku gundi first priorities ze zagenda kukola ki okuteeka mu nkola ekyokusatu kubulagana kubuza amaanyi kitali yekka mu struggle ey'okumula eggwanga Uganda kubanga tuli mu struggle ne captain waffe w'ekyombo ne tugezaako okusaabala ennyanja yowe likakuta Museveni kakati twagala tumulage nti ennyanja gyagiba ku mazzi nga tusaala okusoma ennyanja yo ni muta Museveni edidobu ya edidobu nafusi edidobu nakyemanya edidobu okusosola mawanga agisoboka ye kanti alina banna Uganda bangi abagezaako kwaki okusindika ekyomu onnave enaku z'omwezi nga musanvu tugenda kubeera ne kibatadde za kisafaali ne za kisafaali tugenda kubeera naye nga tuyitana tukinga naye tuyimirwamu naye twogera naye tumanya bizibu kireke okukubyetinga that bond in between United Arab Emirates Uganda and His Excellency Abraham Senta Murubati umukulembeze wafu utuna atuwe yu kudeza safari ya kuwe ya mchukumu wa abili abana awa sobonde okuwe la yu mjia kuwe la kita boti cruise mboti cruise ya kuwe la kita mbibiri ila muna Uganda inana asugula ya kujeta wamu tuwe tufuwe engagement na ye tuwe na ye tuwe ni bitu njiga atubuli ya biayi chamu na gaya la tuwole kila ukuingi la bibi ya anu mkaga wageni kubira e interview uvuru talot uvuru za po ukuingi nizi wa musajja na tumukutama vumba vumba mkwara ya yana ukwa jukiza wana Uganda mwena wena jimu wangali ya ne mwona wafu ni unakuo rumu ne weta muteka teka zino kujia kufuna revolutionary talks from him ukweza muamani ne wila na bingi vitu ingini za bingi wano binji wano tuwade actually tuwade tuine nyota hiyo kumula bake banga kuwa binji ya mwe meka mwe vili chegeza watu wado mkisabu na nalabika kuje tuli tuweta aga tuweta bemu kakati for more information kuchifana nyecho oba kukipande ekyo kuposte kuliko enamba z'amasimu osootuukira abakulu ababe nyine nyini okumanya tiketi bwe zigenda okubeera eya boti kuluzi ne tiketi eya desert safari n'okumanya entambula egenda okutwala alaini osobola okuntuukira mu kabokisi otuukira omukulembeze nago omanye wNUP kuliko enamba ezo ez'amasimu osobola ozikubako oba n'ojja direct mu kabokisi kange nsobola okuyambako okutuusa ew'omuntu yena yena asobola okukola ky'okuyamba oba n'ogenda kuwasani owampombo Bombo restaurant wale tiketi za fe. Na information na joyangala. Asoji tulipanji kubusa hako. Chieti wanaye. Bada Uganda. People power, our power. Our power, people power. Mm-hmm. Zeli mdoji.